Polisi kuchalo chitemba mdistrict ye Chankwanza eri kumuyigo gw'abatuuze abakoze fujjo ku nteso omugagga James Mansa ze batemye etime ne bazirekanga zitawa. Enteso ba 30 abatuuze abettima abateeberezebwa okuba ku mbiranye ne Mansa bazirumbye ku faamu mwe zirundirwa ne bazisanjako ebiso. Abakungu ba poliisi okuba Damyuka ssaako n'akulira ebikwekweto bya poliisi mu ggwanga Haruna Isa Abirye, omuduumizi wa poliisi mu Central Western James Mushabe Katonyerera ssaako n'abakulembeze ba disitulikiti y'e Kyankwanza abalala basisinkanye abatuuze ne babasaba bakomye okutwalira amateeka mu ngalo. N'olwekyo makubo tebana bagabula, naye mbadde mbasaba tuleme kunyiga nnyo. Mansa asibe obusungu, abatuuze basibe obusungu. Mulukungana luno abakulembeze ku disitulikiti y'e Kyankwanza okubadde ne RDC Caleb Tukakiriza ssaako n'omumyuka wa ssente wa disitulikiti y'e Kyankwanza Ronald Musisimakanga bategeezezza ng'enkayana wakati w'abamu ku batuuze n'omugagga ono bwe zirudde nga batuuze balumiriza Mansa okubazibira amakubo agagenda emugga. Bategeezezza ng'ente z'omugagga bwe zibaliridde emmere yaabwe okumala ebbanga ng'omugagga tabaliyirira. Kubanga abantu ebintu byabwe bye balima ente zibirya. Era y'ensonga lwaki mu nkiiko zonna ezaasooka twasalawo nti wabeewo okusiba sseŋŋenge ebisolo bino bireme kuyingira mu nnimiro z'abantu. Ngumansa si yasinga bano bonna abalimamu talina njogera bino bakugamba bajja kulimba bulimi mukama wange. Mu lukiiko Mansa ategeezezza nga batuuze bamusosola nga bamukolako obulumbaganyi ekitadde n'obulamu bwe mu katyabaga. Olukiiko lukomekerezeddwa nga Isa Abirye alagidde wabeerewo akakiiko akagenda okukwatagana ne Mansa balabe engeri gye baggulamu amakubo agagenda ku nzizi ne faamu yeeyongere okusibwako ssengenge omugumu ddala. Wabeewo akakiiko obukiiko obw'abatuuze mu byalo ebiriraanye abalimi si byebi byebiriraanye abalimi obukiiko obwo nga bubeerawo okuyambako okulaba nti ensolo za mwami Mansa tezikrosinga kugenda kulya birime by'abantu. Mansa atuuzizza abapoliisi mu mmotoka ye n'abalambuza faamu ssaako n'okubalaga engeri ente gye zaatemeddwamu. Omwogezi wa poliisi mu Central Western Philip Mukasa ategeezezza nti batandise okuyigga abantu bano olwo ye Mansa n'alangira abatuuze obujja. Kale ogwo musango gwonna gw'omula era tugenda gunoonyerezaako. Tulina okusomozebwa okunoonya abantu bano. Have you seen my animals? Are they the same as the local animals? That's jealousness. Luka Kajiri yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.